Hello. Jewa liko mama. Kale sebo. Nawe je baleko sebo. Mbade ya kujowa nyono bawali. Jowani? Yenyewe. Jowani omuyitoti. Mukwano gwange. Mukwano gwo. Okuvaddi. Sebo. Ekitegeeza bulijjo jjawo wano. Nedda nnyabo. Egubadde gusoose okujjawo kuba. Gwe gubadde gusoose. Enkonko nagyokonkonye. Eraga nti bulijjo ojjawo nga siriiwo. Ejja si mukwano gwange. Jowani? Wanji mama. Yitawo. Jangu. Wanji mama. Onani? Eriki. Jowani. Kyekiriwo. Kiya. Je baleka. Kale. Shishima. Nyabu. Ono tumuyita tutya? Ono mukwano gwange. Wawa. Watandika ddi oleeta wano emikwano mu nnyumba ya kitaawo? Nze wali ondabyeko wano n'omusajja yenna inanga mulese wano mu mukwano gwange. Oba omuvubuka yenna. Da mama. Ani oyo? Just mukwano gwange. Mukwano gwo? Ate n'omulaba wano. Mama. Ate. Gwakino? Gwakino? Njagala ombuuli. Kitaawo ye akuleka wano. Mutambwe. Mukiga sagala kummanyira. Ongambye tugenda wakapito katuwa jontwala. Kumutenda musoka. Nzina kugambye ebintu byoli mu sikatira byagwere. Nakambye nze mbere no nze kutwala eno mu wamugutta bali. Ndi muntu mukulu sagala kumbuzabuza mukiga. Kati singa sikubuziza waje tudde amakubo gaagano gali abiri lino ne lino. Maze kubuza n'oleko ngamba mutwa. Jangu bwe tukwata wano we bwakyo owalira. Kwe gambo yagala kuntwalira mu nkwawazo. Ati nze nkuvuga. Omanyi je kutwala. Kakutane tugeneyo nga si yeyo. Nja kwekubira osaaga. Nze kugambye tugende. Tugende onali sikiriza tonagana. Byonna ogana simanyi kiki. Ebintu byakukayina byakukayina. Nzompisa mu tutawali yatwala kukazi mwala wo. Nandeka nabwe. Ebintu byabwe oyagala byabwe byabwe. Akatambulira lwadi. Tukoleke. Kabo oyagala sente singana nga wasosuliddewo. Sigatwa amazedda. Mukiga. Tubanga wekobanye n'akasajja kano kakapiitwa mu mbuzeebuze. Kiribedda yenna tumutambudde onzuzo nzize eno nzize eri. Tontuusa wakapiito. Lwaki? Kati tunuulira olusozi lwontwalako. Sebo tukomawa. Gwana tamanyi nti byobwerere babiseera. Ebyobwerere bimenya. Singa wansasuliddewo. Singa twaduse dda gy'oyagala. Ne uli ku byabwerere bw'oli ku malusumerere. Kigani gw'omanyira. Sikumanyidde nze nakugambye topita muganda. Nakugambyeko nti nno ngenda kusasula ng'ontwadde wakapiito. Byabwerere. Tukyali ku byabwerere gwe kwata mu nsawo. Tugende nno. Oleke kuwalira. Ate ggwe. Kyekyo. Abakiga entegeera yammwe nzibu. Ate mwe abaganda mwe mutegeera ennyo. Nze sibegombangako gye sinegomba bawalamu. Shati. Weda oli. Ni wano. Jebale. Oli bulungi. Shadi siri bulungi. Ate kiki? Ndaba n'enviiri wazisumuludde. Shadi ekyali wano towakiraba. Enviiri munne nalukenge yazisikaasika. Okukakana nga zivuddeyo. Kati nze nanninga mulalu. Era obwedda ndi wano nga ndowooza kusabayo ku ssente. Abalala naye kale tujja kulaba. Ojja kuba onnyambye kubanga nze bino saabimanyiira ate n'ebyo ebyokusabaasaba sibyagala nnyo Richard. Kakati ye kansooke nkubuuze. Ebyagundi byakoma bino biwanga nti baakubba. Sente waziviirako ddala? Richard, amazima amatuufu banziba. Nakkiriza. Wakkiriza nti nakkiriza banziba. Opulaninga kukola ki? Kuba bibanga ddala okkiriza nti baakubba kitegeeza togenda kubeera wano bw'otyo. Olina okuyiiya either ofune ekyokola oba okuddayo bweru ekimukubbye. Ekyokuddayo ekyo Richard tekiriimu. Kati awo oyiyiza omulimu n'ogamba nfune kyenkola. Richard, naawe obimanyi. Nze muva Bulaaya nga bw'obimanyi. N'ebyokunkozesa sibisobola.
emyaka gye mmaze gyonna gyonna emyaka 15 nga ndi Bulaaya ngende ate bankozese byaggwawo naye era sisobola kukozesebwa ebyo byoyogera eby'emyaka 15 gyo tebikyalina makulu kanso njiyiza ssente Agnes kkiriza nti embeera yakkuba ensi neekukamula waggwamu tolina koolina otandike kuva wansi weezimbudde engulu naye bw'onooba naaga amalala ate owooza si malala Richard si malala naye sigenda kukozesebwa g'amazima kati awo otandikawo akabizinesi akatonotono kano kakatuni kaleero kanyumidde Sweet kapi. Mkwana. Mbadde nkugamba lindamu ekana usukumide soko mpulirizeemuko katono naawe linda abanaye omuntu ajiddwa ne katuuni akalero kanyumye wagambye ogenda ku mulimu anti njagadde nsooka enkalabi ndyoke ngende lumu kati onoogenda tolesa emmere y'ekyeggulo ekangoberere naye oba katuuni omwagalako ki anyumira kati gwe ataasoma katuuni wakunyumirako ki ate ogamba byetaaga nnyoko oluzungu olulyawo ne bw'obiraba obulabi osobola okubigobera kati oyagala gamba nti bo bakigala tebalaba ntivi tebagiraba nze sifa ku bya ddoboozi oba lulimi oba ki nze kasitambiraba bwe nti nsobola obitegeera ate biyinza okunyumira nga tobigoberera era birina kunyumira nze alindako kakati olaba binyuma kubanga kati olaba kano nkalyako kano ebyokulya ate kali ekagala kugaba owulira kati kano kalina omululu kati kano nkafunye ebyokulya byago nkagala okwesasuza ku kano okiwulira kano akantu nkagoberera oba oyinayo 10 obukadde 10 oba 2 ng'ompa nga ntandikiraawo naawe kali ezo sente zooyogerako ozimanyi bukadde 10-20 ozimanyi gwe leka naawe ezo sente nyingi olina oyiiya akantu akatonotono akasoboka kansa ate naawe wendeka osobola okutunda wano oba osingayo eno ennyumba mu banka onfunire sente nange embeewo aliko kati ekizibu ate kizibu ki osobola okusingayo netandika okukola bwe nafuna sente nga nkomyawo kati bwezibula tezisobola kubula tudde ku kirala kyo kyesonyiwe annange yebyo biri awo Richard olutalo lwabaddewo wano walulabye Nalukenge agenda ddi Nalukenge naafuuse ekizibu mu maka muno Agnes ebyo byesonyiwe nze kyenaga kimu Nalukenge mulabe bulabi naye akulabe bulabi Nalukenge ayiseewo bwakoma nze munoonyeza sente z'enviiri nkole enviiri nja kufunirayo kyenaaba nsoboddeyo oyagala sente meka ojja kunfunirayo emitwalo nga 25 oba 2 mitwalo ameka 25 oba ne Nalukenge ezo tazisiba pulira bwanyumiza Nalukenge yenze yakufunirayo oba 3 noomanya 3 oziwa meidi ompise meidi bana nze munoonyeze ze nasobola ndeka ate meidi onoomuweemeka kansooke mpumulemu nkyalina ebyensumbuwa eno naawe kansa ebyo ebiyisa byebyo wabula ontamiza katuuni mu nnyumba muno
Newakomawo kemisana nti oba tule tunyumyemu tewali obeera ku katuuni minzaani katuuni minzaani osula nayo mu buliri. Ekindese kulaba kazannyo kange mmale nzireyo. Ye kati ate nedda naawe kale ngenda bijja ate obijjako gwa bisasula ndowooza wawasa katuuni tewandeetanga kifaananyi mu nnyumba. Ombuzaabuza ndeka ngoberera akantu. Kale ate oba gwe toyagala kumpa budde nkugamba towulira. Nkyalaba kazannyo kange ndeka kati laba munze. Owaaje lwaki toleka nendaba nkatuuni wange. Nakolera ki ne katuuni nze simanyi nakyakukola. Kawedde. Kale ati yogera kyobadde ogamba. Ndowooza tetuulye nakyaggulo ate oba obadde olaba katuuni. Ekinkomezaawo okulaba katuuni wange kati awedde tuwummulemu kuba obudde obumaze katuuni nkukolera ki. Naye kambuuze lwaki ekyokulaba katuuni wange nkikuyombesa. Anti nkukkiriza n'olaba katuuni kati awedde sokoleka endabe. Minzaani tugiteeke wano tusooke tuwummulemu. Siikole ngenda kukola. Bulijjo okola lunaku okola wakedde kukola. Kati okuwummulamu eddakiika 2 n'olyoka oddayo kibi. Atoko obedde mmaze okuwummula. Okomyewo otuuse obedde oli mu katuuni. Anti mpumudde ndaba nkatuuni era oluwedde nkati olwo ngenda ku mulimu. Okiro olukomawo ne weebaka. Yes anti era kati ate era ne bwe nadda ekiro kuliko kakatuuni akagenda obbeerako era nina okukalaba ndyoke neebake. Kitegeeza muli tokyalinamu budde bwange yadde akatono. Obudde bw'olina bwakulaba katuuni na minzaani. Naye ntonyumirwa katuuni. Naye singa otwala obudde n'obiraba n'obigoberera ojja nnyumira katuuni nange. Ojja nnyumira katuuni. Kitegeeza tokyabuyina oyina bwa TV. Gwakola ensobi gwajjira mu budde bwa katuuni obuzibu bubwo. Anti kasita awedde kati tuwummulemu. Nedda maama ngenda ku mulimu ngenda kukola nina okupima abantu. Buli lunaku okola okuva Mande paka Mande okola. Kati katono nnyo bwe kati mpa obudde. Njagala budde. Nnyabo nkugambye ngenda kukola nvaako. Abasajja okukola kwababeerera ki? Ngwe genda owummule bintu byo nze kangende mpima abantu. Lwaki sekuviira n'okuviira ngenze. Ndaba nafumbirwa nnyumba gwe n'owasa katuuni. Wabakyo